Tata Empire we back again bananga batulaba nga lero tuli waneeno Nalukolongo Chicago Ghetto so kujiwalage banaye tuli ku beach mwe muwoza simanya beach za mwe bichani eno beach yo ndala munyo okitegedde basajja bonna singa mu ghetto bonna ku Kampala basajja bonna yo ha boy chiri chanko that is in this story that end card soko buza ko batulaba kwecho ino kumanya bonna batulaba banga batulaba fetuli story abana tukaluma wetu bakuyitani bampita woyo wolipa omutume kabanga omutukirize emisala togiraba batalawo kuba batukirivu buli wamu okitegera okola ki wano woyo wolipa wano mba ndi mukulya bintu byange aliwe mambi lyae kwecho ino kumanya mba walala wano sibawo mbeera wange kati oli luddawo kadi ngulya nenduka neggulu nasiddwa kyo ino okumanya ngulya nenduka Sudani nenga ne kakuba katya kakola kano kakuba kati akola jasi kakuwa birowoozo byo ate buli omukamwe birowoozo bibyo okitegera kyovola abamu bagenda kono nate okitegera akakola ino kalya boy daddy ngoli solid wakakalira banga ki akola simanyi myaka gina akakalira kubanga kuva buto bwange daddy ate kawooma birungi byofunye mukakola kano birungi byenfunye mukakola afunye emikwano nfunye buli kimu ne mba ntambula mu kkubo ekyo olina okumanya buli wamu tubeerayo nga tuguluma ate wano musanze takisini sinnagisiba ngisibira ddala nsimanyi takisini 3 takisini 3 omutume kabango gwe owaye bangamba waliwo gye batunda takisini nga bazitunda nange kenyininyini nzirine waka ozirina bani abazigula tuzanika izo takisini ndi mwana bazisekula bakolamu bingi okyegera ziwonya obulwadde kati bana abakadde bikikikie kadra omukulu nagula takisini omukulu kiri kitya takisini ezo nzigulira ddala bali agitunda nze wendi eyekinyeebwa njigula kyena ku kyetaano eyekinyeebwa yapika wa green ya kyetaano ku kyesatu yatika pika wa bulu beyi yemu n'oli wa green ngera wegambye bigiji ate bigiji nkusala lwa nsonga awomerera nnyo kumanja kuwa kyebiri bali abakaloti ate abamulondo nyanya amulondo mwena munsaleko vene mwani mu Chicago mbayo uzikozesa ki zirimu vitamini nyingi mu bijimusi ebyo mu nnimiro tuziwo mu nnimiro amatoke ne gabeera kali segera dagala monna waliyo nga mukama temuswa takisini zammwe omusajja wona azigula nzigulawo yo jangu mu Chicago Nalukolongo gwe nsalaako nze takisini nkuwerawo mani nobody say ya kuwerawo mani bazirete nga zikaze nga ekyali mbisi ngeri etya gitemo giteke mu kavero gindeeteze manyi bwenzikola champion yo kiri kitya mwana tuli fit mu ghetto nganze katero kyaddala boy no kyaddala twagala kumanya kati gwe nga gwe katero buzibu kyosinga osanga mwana mu ghetto obusajja obutugobagoba n'obupimipimi boy bwe butusinga otusumbwa nenga feno tuli fit tuba twatereza ghetto zaffe ne bujja ne butusumbwa obupimipimi nenga boy tuli baddala era singa babeera nga batambula naffe tujja bawe ekyenja tubalage ne kyebanna bakulaba nga kyebanna bakiraba bakirabeko bikiwese okwenyumiriza mu ghetto boy mu ghetto nfudde emirembe mingi nnyo jukira nze najja ndi musajja ngera nsula mu kava mpola bwentyo neka natuka nempangisa n'ennyumba wano mu ghetto kaseto zikoze wano nkajja mu ghetto n'abasajja bano bonna baddala bano era mbali nabebbanga ddene nnyo eno ddala ghetto eno ena kyegatta ku gavumenti ena kyegatta ku ggwanga eno ghetto kyamaanyi nnyo kubanga erimu n'eddagala eddagala ki ng'enkoola bw'obeera nga ttaka ezikkuba ojja n'ofunamu ne ku bisada enkoola ogifuna buli kimu mbu mulondo eno tuli bakambwe boyi tolwala ng'oli mu ghetto Chicago yaddala mu ghetto zonna 5 nze nkola nga kateero owaye ghetto kyegatta ki ku ggwanga ghetto eno ghetto kyegatta ku ggwanga abaana balabiddemu bintu ffe tuli basajja bakozi tupambana tukola n'amaanyi tetupowanza olaba nze ndi kimenke naye nkola nina n'abaana
abana mbalabe kati wakana ataddeyo ddo omuddo gwayo kati nange ndi kugwanga ogwabwe go gwasala omuddo gwe gwasala bali mu kwekubisa byabwe nange nekubisa no byange tebatoma abamanyi tata ali kali wadde kibanda biki era kibanda alina mukubiriza aliyo nga alina baddogo bulume nga ne baddogo bo bafaako ojja fuuka kibanda owaddala nze kimeke ndi waddala bwe kiri waliwo baddogo abazaala mwana ne baddogo ate n'abasuula oli azaala abaana n'abasuulira baweereza obubaka abayaayo anti abazaala abaana ne babasuulawo kubola abalina ebizibu bingi atatereera bamukuba nnyo obwenge bumujjako naye kati nze nekibanda ndikaali mwaka ku mwaka mbakaali naso baddogo bange mama abaana asaba omukisa gambye ekibanda nga afune adde ewaka nga ali kaali era nfunira ddala nsonga era nendekayo ewaka obuyambi biki besinga okwenyumiriza mu ghetto mu bulamu bwa ghetto eno besinga okwenyumiriza mu bulamu bwa ghetto abaana nga ate ekintu tusinga okunsanyusa mama abaana bange nga nze ekimenke yantegeera omwana w'abandi mama w'abaana wamusanga otya sooka otubuulire nga nali kibanda era nemuliramu nemugamba mamiyo ebbanga liwera nga muliramu nga yebbadala kakanira bwe yakkiriza netusiba wamugamba bugambo kyo bwamusenvula buno obugambo bwange ng'omusajja mbuuza obumanyi ya katudde ku mulamu omulala kiri kitya kyampu alifiti yanga demoni ya wekiri manager mbasi wakano lwaki nakuiza abavubuka mwetanidde nnyaka kukola ddala eno mu ghetto era muganda wange nakakola kanakola olina okwetanira kubagenda mayirungi ogenda n'ogalya kale nobeerawe nofuna ekiddako n'okuba puroguramu kati nga puroguramu z'okuba nyingi naye ttaano olaba guno mwaka tegotaba kati ndogiyita bwana 3 bwana 3 bwana 2 yetya 3 olaba akasumulula amatunga na kwa 3 lino tuli akusatu wekiri waguyingidde saameka nozazali sanga 5 oba 4 naye era gujolino matotya jasi jayabikola bwobeera n'okukkiriza mu mutima gwo nti buli kimu kiggwanga e Kampala bwenga ghetto yoti buzibu kibasinga osanga mu ghetto biki ebibaluma twagala kusooka abantu bawulire ebibaluma tomanya wayinza obbaayo omuntu eyo mwana ebisinga okunuma President Museveni mwana abeera eyo eno mu ghetto wali abaana tulina ebituluma sente otegedde muzeeyi laba Shat Empire Venom abasajja obagambe nti abaana ba Chicago kikyo mbataddeko promotion muweereza obubaka agenda kukulaba nze era muzeeyi nkugamba nga nze yanga demoni straight awo tuli mu Chicago muzeeyi oba olina okujja n'okakasa nawe olaba gate ngisiba nyimba nyina obamu ne job erisolidi mba ntudde waka muzeeyi manya abaana bali muyiriba oba nange ku bbala ngenda yiriba naye muzeeyi abasajja eno emutundu ebagoba alijukamu entubiri mbagagga alijukamu ate entuba mu ghetto kati bali abagagga bo babalooza kirala oba osobola okitegeera musa abo n'obimanyi ebyeghetto nga wokimanyi Shata wekiri yo omukulu kiri kitya oyo andi yenze Salva Kiir Putin ya Salva Kiir ki Putin gonna amannya gaago gonna ate ninayo nerya Mesaya wano okolawo ngaani nze no ghetto njikiikirira nga memba agezaako kwagala buli muntu abeere n'eddembe lye birungi ebiri mu kakola kano ndaba wakayingidde ddala owoomereza wenna kati nzi mu vibe kati nze oluva mu vibe wali balina okufuna ebizikiza naye ate ekisinga ate kyetaddeko nnyo force president waffe akola atya alina okugezaako naye abakkiriza mu kaluma tebabakwatako tekimala okaluma tekijja kumala olw'ensonga nze newe n'akaluma ngeri atakaluma eri ebbali abatakaluma baweereza obubaka abatakaluma nze atakaluma simuweereza bubaka olw'ensonga abalina puroguramu ze kati abaguluma baweereza obubaka bangi baguluma wawa mu buli ghetto bawe obubaka nze abaguluma mwenna mbawagira olw'ensonga oba okola ekyo ekyafaayo kyebalina okujjukirirako. Lwaki mwava ku big ne mudda ku pike? Ekyatujja ku big tujja kusirira amannyo
Big Jazz series amanyi. Guno mulembe tuli kugwa.com. Kitegedde anko. Owai. Chali kitya. Kiri fit tata wene. Oli solid. Ndi solid nnyo bamitayanga match ka Ghetto Boys nobody gamba. Tubera mu Chicago Ghetto Boys ngabo tulabeera tuliwo obudde buno. Biche bisinga okuluma gwe nga Ghetto yoti. Obudde buno ebisinga okunuma ne president byatamanyi. Fa abana ba Ghetto yoti mwana batumalako nnyo emirembe. Batya batusanga tuli awo lusi tukirinze mu Ghetto yaffe twanyumyemu tulinamu n'obusente bwaffe batukwa obusajja buveeri butukwata jjeeke batuyunga emisango aba fena waliwo n'emisango gye batakyakiriza mu kkooti naye mwana nga bagibakwatira eno wansi okitegeera kati trespassing ng'ogwo kale tugeze obwaggwawo basajja batukwata bateeka emida tuyeno batumazisaayo emyezi 8 myezi 9 mwana wali ogenzeko emida taata we emida naakavaayo mwana nakavaayo tata wabasajja banemesa empanda wali watya emida mwana emida wabi nnyo ensekere zituluma twetakula tewali ddagala nti nga wakatuuka wali ba RP tebakulabisaamu biki mwana batulabisa nnyo ne batuliisa n'endyanga byamaanyi batugaba batolya ndyanga ngenda kukuba embooko endyanga kyeki endyanga mwana bagiyita bulooka ke kawunga kale ke bafuuwako omulundi ke batafuuwako yadde ne bakabaleetera ne bakasala kyacholi ennyini amulunguka ne bakabateera buli omu ne bamutera ku swali ne bamuyira mu supu n'obeera ng'onywa olinga anywa obuugi kyokka ate oli akawunga gye bayite endyanga kyekisinga otuluma ffe ba Ghetto youth kati ngaffe buli we batukwatira mu Ghetto ngaffe nga tulina kyakutwaza emida ekyantwaza emida jasi era nga we tuli wano era nga we mutusazeeko sajja ne butusalako ne butuviipa bukutono bukutooli butusaddeko n'emisango ekitegeera naye nga bannaye twali wano mu Ghetto wano basajja bonna we bali batudde dda bali mu vibe zaabwe bakolaki bali mu gulumamu soko buze ko batulaba cyangwa abatulaba bonna de yaseche nyinzo bagamba nganze wafi bades promoter big up yena ngaola waka video ka shatter everywhere ukawala iki kwa comment big up on yourself so bagamba bazalo wanyo ba Ghetto uti abantu eyo biki wasoma ko tata anko the since agament nasoma 5 na ate wayo na abasoma atemba wakubongo obwangiza atakola ki atasoma ngo basinga biki kyakuja mu ssomero kinza okuba chance ja mu ssomero kajanga obimanyi kiki ba Ghetto youth bazadde baffe bayiri banyo tuwe naye kikola ki nekigaana ne tubezaawo obulamu ngaffe nenga ate kyenyiza nange okubira gavumenti omulanga kiki nti abaana ba Ghetto eno kiki tubaayo naye tubulamu nko kumanyi kuba waliwo n'ebyempulira nti muze yagabiramu nko kuba Ghetto youth mane kubawo nyaawo bannaye naye no Ghetto ffe tuzikola ki tezituukanga simanyi lwaki naye ng'era abasoositukiramu nga mweshata empire naga nti Ghetto Nalukolongo njala mugisalako gikoze nti ogikola ki ogiwa ku ssente kiba kyanguwa bwanguyiye kuba olibeerawo kikyera kazeppa nganze promoter wa Chicago Ghetto ajja kunonyeka tuwe mulo kabani yena empyo bachiyo bani ali eyo bulaba ba Ghetto youth tubona boina kyo sobola tuyamba chichi tetukana kiri kitya just eramu waguyingidde dda ngulimwe era kuba bwe bulire ogulya deire okalya ddi deire kwa deire kyenyizo okugamba wakakalira bbanga ki nakakalira emyaka kati girimu 4.5 kubanze nakakatandika emyaka 4.5 wakakatandika emyaka 4.5 owaye kati gwe nga Ghetto youth ali wano nga bakedde ku makya n'okuba ssente z'abasajja kiki byosooka okukola nze Ghetto youth byensooka okukola nze nganze mu Ghetto yange nyini fuba olabanga evako wetuuse kitegeera awo wentandike okolera ebiddako nze nganze owaye nga okedde ku makya n'okalaba biki byosooka okukola anko nze nganze mwana nze nga nakakuttemu boy mulo nsinga kwagaliza mwana baddogo ba Ghetto mwana kisooka kubeera nga bali kiriya kuba mwana gye tuvudde wala boy ffe tutobye kyennyinza okukugamba okitegeera
uze wenkakwata munze nganze mulo banjagala nkole ba ghetto youth ebyakabi lwansonga nti abana babagagga bo balaba ddati kyogenda mukolera nze nganze kyekyo boy basinze woma wano guba gwapanzi wano tuba tusumuludde biba bisumuluzo so wano bileka ne nekadigo nga wakaleto inza kalya ne kakutabusi nsula muddo nsiba muddo omuddo kati gunvunamira buli jembeera mpira gumpita buyiso kyegera kale omuddo sinze nguyita gwe gumpita ale kubudde muno ate guno tegumala mpira nja kuddayo nino oli nga yagadde okujja okuyamba gwe nga ghetto youth abayagala akuyambe mu kigwenga nze nga ghetto youth basala kunyamba nze ko kyegera baja ne banyamba ne bakibanda bange bonna bagamba kyegera nga tusovi kubanga nti beba balina okunvimbisa je nkulidde je nkoze ekyo kyegera ate sikunteeka eri biti bityo kyegera olwakuba nfuuse sita biti baba balina okujja ne balaba ekiddako lwaki ti abasinga emukuba amajja ne mukalaba ate mulabira gye mwava eno wansi wansi gye tusinga okujjukira feno tuli mu Chicago abaana gye bali abavengesa obuvengesa baani dadi tuli baka okumanya tuli baka feno twasalawo omuddo okugulyanga ddagala tetukyagenda mu ddwaliro fe tetulwala kakola kekabikola ala nga tonafuna kaddo naye dadi wokafuna bwoti boyo uliranga obulambuze mu nteeko soko twa emigaso ena egiri mu kaddo kano emigaso mingi so akuweena nga nalanse gikuba tuyinza okugenda ebweru baweke esatu tumalire emigaso egiri mu kakola kano mwana nga baddogo bonna abagala kubanze nkaluma nekagazisa n'abatana bazaalibwa ate njagala bakalume boyo kyegera inzo omwana ne bali mu lubuto nga nsanzi bamu okyegera mama yomugamba omwana anali akakola muleko okyegera kuona kana akakola mwana oba otasabulamu bwo bwa maaso kazizi wano wenkajamba ntasabulamu bwange bwa maaso mba sifa okyegera obanga firimu sita yo kiri kitya champo ya aliso oyagala bakuyitani bamuyise dogo o ya okuva mu Chicago ghetto oli wano weyagala bweyagazi neyagala owaye mu ghetto muno wavaawo okujja wano nze muno mu ghetto nze nava base okujja mu ghetto kye kyakujja base ekyanzija base kale mwana nabeeranga awo kale nga mubamu ebintu byemba njagala okwetuusaako naye nga ate oluusi nga gyebiri naye nga baŋŋamba nindeko ate nga gw'obyagalirawo ya kati ne ŋŋamba kansooke ŋŋendeko ku bbala wakamala bbanga ki ku bbala ebbala ndimazeeko emyaka ng'ena liritya oliyeyagaza biki ebbala ddungi kuwanze Katonda aba nzekera kumaca nga sina gwe ngenda kutunuulira anterawo kintu ku sowaani yanga nzalina okukeera buli kyenjagala nfuba olaba nga nkyetuusa biki wenyumiriza mu ghetto wano gwe nga gwe yava besi ojja wano benenyumiriza mu ghetto dogo ogwe nga gwe bingi byenjize mu kuba bandu abalala bakulu bange nga taatali ghetto youth omwana wewaka nga ali mu saizi yange tasobola kuba nga abimanyi kitegeera tukyali wano mu Chicago bannaye musajja bonna webali owaye kyali kitya oli fit nimwe mutaguluma temubeerawo abeeno mwana fe tutaguluma tuwanga abalwadde tuba balwadde baagala n'oguwera ssebo omuddo gwera kyembagamba omuddo gwo temuyinza guwera era temuguwera kubanga waliwo abamu bwe guwonya kati nga ffeno mu Chicago mwana atakutte enveera taba bulungi gwe kyoba omanya wallahi katubuze ku basajja abali wano nawo wano tubayiseemu tulaba ate ekiddako bannange yo kyali kitya kyangu fiti nnyo ttaano somamu ekiriya nnyo mbala mwakitegedde abagitegedde twagitegedde nawe ebira holiday tuba tukirinze weekend ogimanye tegedde aliriko master kyali kitya naye alikali bro weyagala soko babuuzeeko abatulaba Wolipa, it's your boy Vendetta Minema, outer all feed dancer, outer Chicago Empire, bad and wicked. Owaye biche bisinga obalumeno mu ghetto bingi bro obulamu bweno biki byogala mwana obulamu bonga boy just nze kyenandigambye ba people fenga fe boy tuyita mwaso nyingi bro
wabula gavumenti yanditubeeredde mukoza tukoyoppa webweru kyonyinza bagamba tusula nnyo osula ku bbala mwana sinze nanzekka baddogo bange banje oba bandugu ne bakibanda bange n'obudde buno nembanga kale sisipowa bweru gyenvuddeyo nga yo tewasanyusa kati oli nga badde ayagala kukwatira kakuyambe gwe nga liriko master ayinza kuyamba atya boy akantu katono nnyo olina obbanga onteekamu talenti yange n'ebisigadde omuntu ali apowa akola ki vibe obimanyi kiba kimala toyagala bingi nnyo ekyo kimala nsobola otuuka ku buwanguzi nembereramu basajja bange kitegeera magezi kikuba Ghetto Youth ali eyo naye ali mu bulamu bwo nga ggwe naye nga mutoomuuko mweyo obubaka just kubeeramu womanya nti oli little b one city just waliwo obubeera obukutuukako mazoleyo style naye tolina power lwa nsonga gwe nga gwe okkiriza kijja kuba ate woogaana era kijja kuba so sigala ku mulamwa wamita liriko master yo oyo kiri kya just ne mwenna nga mukutte enveera bannaye anti budde bwa vibe owaye owayo ne cowboy weeyo wano mu dipo nga kubeera mu nnyo ate ebintu byabe aba akulingiriza nnyo oyinza mugamba kooti ate nga tomulumizza ng'akola atya nga ebintu byakulingiriza nnyo byokola byonna gamba biki nga kulingiriza nga omanye ebya Ghetto just era awo mba nnamutuukira ne mulabisaamu bulabisa teri byakwogera mbw ate blood anjukira omusajja era oyinza okwogera nga teguggwamu olina mulabisaamu ne guggwa nasigala nga kyekyemu biki byesinga okunyumiriza mu Ghetto gwe nga Ghetto Youth just mwana nti mbeerawo nga ndi fiiti biki yadde embeera ekonomi aba wakusonda naye mupambana ne muyitamu era biki champion kiri kitya anko bakuyita ani amanyi yanze kuda 9 piece oli muyimbi kikiri kitya ndi Ghetto Youth oli Ghetto Youth just man kiringa n'abayimbi era nga baliko master wobalabye kuba abayimbi era bangi mu Ghetto nenimu abantu nga bameka ye Chicago tuli bangi kubeera n'abato abakula tubabala oba okyali awo atudde ng'akuze ng'akuli ku kiddo seeza bonna bamugaso abali mu Ghetto bantu bangi balabazala wa Ghetto bagamba Ghetto eno talina biki Ghetto nena kyegatta ku ggwanga Ghetto erina etya tuli abantu bangi neera buli omu alina ekirooto kye osanga ekirooto kye kiyinza oyamba eggwanga wano mu Chicago n'abasajja bonna nga weebali bonna anko kankubuuzeeko nawe abasajja obayiseemu wano sooka obuuzeeko batulaba ddadi abatulaba naye nga biki nze ndi Dede nga tuliruddawa mu Chicago Ghetto Nalukolongo Ghetto nogyagalako anyway wano gwe ani gwolaba mu Uganda muno gamba omuntu oyo yandisanya okwa Ghetto president ng'akisaana mu Uganda eba Ghetto Youth oba ngamba mwana omuntu oyo n'aba Ghetto president nze ngamba ndaba nga mwana yali badde gulavite akisobola ewe omujasi muka gravity ukitegedde sajja bagala buku oba onaasobola asobola tusalako eno n'atusalako biki netumusomeramu netuzimulumisaamu nekitemusindikayo omuntu mu parliament n'abakiikirira tugenda muleeta ani just yakyali ku misomo biki Chicago yeyina okufuga Ghetto mu Uganda ensonga waki wakyabuzeewo pulezidenti wa Ghetto Uganda akyasoma ate alina bijja sobo ekyakabi nnyo banetwadde mu Chicago Ghetto n'abasajja bonna Shatter Empire teri atugambayo